abalabi b'emikutu gyaffe gino nate mbaniriza nnyo mu puroguramu yaffe y'olunaku olwaleero mwenkyaliza Geno Bigirwa president wa Eastern Evolutionary Platform gwe ndi naye olunaku olwaleero nga tuli mu kwogera ku nsonga ez'enjawulo ze tugenda okutunuulira n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo. We tujjidde ku mpewo olunaku olwaleero nga Parliament emaze okukkiriza Oweekitiibwa Mathias Mpuuga okugenda okukola ennongoosereza mu constitution y'eggwanga okuleeta amendments nga mubadde muziraba n'ebirala byonna bwe biri. Ssebo Geno Bigirwa nsaba obuuze ku batulaba. Batulaba balungi nate ndi musanyufu okukomawo wano. Tuva mu weekend yadde mpanvu nnyo politically. Mbadde busy nnyo mu Eastern eyo mirimu tugikola ssebo. Weebale. Era weebalire ddala emirimu gikola. Era twagala okwebaza abagoberezi baffe n'abawagizi baffe nti mwebale nnyo, mwebale ddala. Ne tweyongera okukubiriza bannaffe abalina obusobozi obw'enjawulo wano ku ground ne wabweru w'eggwanga nti mukkirize tugabane ku busobozi bwe mulina. Yes. Tusobole okukola emirimu. Kuba njala okubategeeza abatulaba abandaba kati essuubi liri eno kye tugamba kye kirimu essuubi. Era ebisigadde kunyumya mboozi, ebisigadde bye bya bulijjo, era nga Mwami Museveni bwazaakola ki? Anyumyamu. No. Bwazaakozesa abantu baffe mu ngeri endala. Yes. Omuntu mulaba nga ali serious awo, naye nga kyakola tekiyamba lutalo. Yes. Okulwongerako ekigere eky'amaanyi. Nga kyakola kiyamba mukulu kufuna legitimacy. Geno Museveni. So, basebo ne banyabo ERP tweyongera okubiriza abantu sekinoomu abalina obusobozi obw'enjawulo nti twongere obusobozi obwo tutambuze ekintu. Amiina. Tetugenda kufuna nkyukakyuka. Nga abantu tebakoze kyembagamba okujjawo nga Katonda Ssebuusi Museveni. Tewali ebisigadde byakulwanira bifo. Buli kibiina wano kiri mu kulwanira bifo. Tewaliwo kibiina kigamba nti Geno Museveni tumukube engwala. Ene engwala bweti yene musobola. Oba tumusibire butida. Tujukube. Oba tumuwe butwa. Okitegedde? Tewaliwo kibiina kitudde kulayinga strategy ku level. Yes. Wabula WMP bwakansala, bwameya WMP bwakansala, bwameya WMP bwakansala. Nyanza alwana kufana kuwona ayagala bwa road mayor. Nenga tibali kujja ku president Museveni. Kakati fabagala okulaba ku nkyukakyuka tukole tutya. Nafu tuddemu ebyo abantu babadde bawa amagezi mu Hotel Africana ya Bay nti gezaako ku Papa Po milioni ng'emu abo bantu bajja gisonda naye milioni 5 ku Hotel Africana. Era tetwagala na kubeerawo mbu tutadde wali conference nti abantu bajja batagenda kujja. Tukimanyi tebajja kujja. Wati bajja balekeyo naye nga ffe tugitaddewo. Okiwulidde? Ekikulu kiri ki? Kati ekikulu kye tukonsentratinzeeko obubaka butambule. Ekyomukisa omulungi tulina bavuka bannaffe abatandise okuimaginga mu Northern Uganda. Baagula concept yaffe. Yes. Kati baagala kusitula North. Okiwulidde? Bagikolemu omulimu. Omusajja wo wa Bunyoro ndudde omuwuliza. Oyo tali serious. Omanyize sagala kudiringa n'abantu batali serious. Tali serious. Njagala abantu abali serious. Nange ndudde okumuwulira naye struggle bwetyo bweba. Tomudiscreditinga ku ale stage. Mukulu ayinza okuba ayina ebyamukwata. Mukulu Bigirwa. Wakati mu mbeera gy'oyitamu olwana. Mu mbeera yonna olwana. Yes. Era oyogeraganya n'abalwanyi bo ne bamanya nti weewoli. Naye omuntu atayogeraganya n'abalwanyi atakola ki? No, ngenda muno lyako ndabe. Oyo namususpending. No, tomususpendinga. Nze manyi nze kasita nkugamba nti nkususpendinze. Kakati oyo soke tumulekaawo. Soko wa abantu ennamba. Kakati enamba eri 0772 849 888 ne 0704 965 446. Ezo ennamba zombi. Kati soke tutambule ne Bigirwa. Tulabe we tukutuusa. Yes. Bana abalala abanyumyamu obunyumya. Nze sikyayagala kudiringa n'abantu banyumya bunyumya.
Emboozi eyo wali ewaffe Busoga tugenze tunywera obaka bugenze bukatira muki mu bantu era tusaba bweyongera okukola ki okukatira mu bantu kakati leero zize nyambadde engoye za prison wate bakyusiza ekyambala ate gwe kyoyambadde kino ekikyaliko baleese kyamabumboola kala yeeno baofficers bakyajambala paka lweze nakutuka senior officers twali tusuubiza abantu okubanyonyolera politics waki wekomera Kagombe olwaliro bamuzizaayo eruzira Kagombe waffe wa Secretary General bamuzizza eruzira era njagendeyo ku Lwokutaano kubanga abadde Buwambo twali bagende ku Lwakusatu kati Buwambo bamugye bamulese mu kooti agenze ruzira bamukomyawo nga 27 bamukomye akatugenda ruzira nga kitalo poloti yake milioni 22 kalita za Hannama yakola ki yatunda ka poloti ka milioni 22 ne chairman werosi ne bakanti ka poloti tekali kake ke kalita eminene yatunda mpewo yatunda akaweewo kasibya akaweewo kabi nnyo era wano wenjagala okutandikira wennyini ku nsonga y'amakomera njagala okutegeeza abatulaba nti olwananga nnyo mu bulamu wekuba kugenda mu kkomera n'ogendera ku nsonga ezi bbiri zokka okusukaawo oba ogenda kubonaabona bubi nnyo esooka ku nsonga za bukulembeze eitha oyagala kujjako gavumenti ng'oli mu kikiitanyi oba bino ebya unlawful assembly omwekalakaasi awo ogendayo okitegedde bukosi oba musibe naye tebukuluma nga buli obulala bwengenda okwogerako ensonga endala ekutwalanga mu kkomera eteekwa okuba nga bakuvunaana kutwala ssente ate nga wazitwala nga wazifuna ate nga si miliyoni 5 100 nga ssente zitegeerekeka kutandikira mu miliyoni 5 kwambuka waggulu ezo zikutwaza eruzira awo genda weebake kubanga era obulamu tebujja kukalubiriza nnyo eruzira ne prison endala yonna kasoba ng'ogenzeeyo ng'oyinamu akantu ng'ogenze ku bya ssente weebaka ate era kuwezi nekino kakikugambe singa era opakulanga ssente mu bungi bwe butyo n'olaba nga bakuli bubi nnyo bakuyigga oba mwagabanye bubi oba mwakoze butya gwe kennyini weetwale ku poliisi gwe kennyini oteekewo embeera bakuvuge bakutwale ogende webake ku university tewali ajja kufunako access gomaze okugenda tewali asobola kutuukako mu bino ebyesente bya street si bya gavumenti kubanga ebya gavumenti by'Omuseveni wakwagalira akujjayo yakuleegera wonna wayagalidde ekomera ku 8 baliggula ng'akutumiza ogw'ekiro zinali nkirabyeko baliggula ne bagamba afanda ali ku layini commander in chief ayagala kwogera nammwe abasibe nali nkirabyeko okitegedde kakati ezizo ensonga ebbiri ezikutwalanga muki mukomera ensonga zonna ezisigadde osabanga Omukama Katonda n'akuyamba n'azikutaakiriza ensonga ng'obubbi theft ensonga nga defilement rape ate egyebiri mibi nnyo okuddamu nti nnyo defilement olima n'oyita ne maama wo nti nga twolina akusaasira waza musango ki nti defilement maama anti oba wakatuuka wali ku fayiro nga bali baba bakutegeezeza dda bamangereza kubanga oluva mu kooti negamba you have been remanded kati ova mu mikono gya poliisi noyingira baofficers baki ba prison ebyo byonna kooti ebyogera ng'oli mu mikono gya prison nno ogendayoko mu prison webagamba nti tukuwadde beyiro n'ovaayo n'oddako eno naye webagambira nti we have been remanded ate toddamu kwanshetinga na banno kiba kiwedde oba ofuuse kasitoma wa bano kyambalo kino nga bwekiraba
kyekyo kikukwambaza olwaleero kakati bamangere oluvaawo bwe panokkirira wansi katugeze oli ku Buganda Road nga bakudocumentinga how many suspects we are having today baba documentinga biki basi ngewoominga ng'omwana agikumamu omuliro ogendo giwulira ngewoominga Katonda wange ekisookera ddala foreign basooke babalemu bameka be batwala foreign kwanza foreign yoyo foreign y'okukooti byonna ebyokwogera ng'oyimiridde bikoma n'abapoliisi omusirikale wa prison olina kubeera ku ttaka ate kati oyinza otya okwogera naye ng'oyimiridde kujjako ng'oli binywera mulimu abasibe nga babinywera nalaba ne Lwasa asitamye osala saizi bakuyita kusala saizi kakati n'osala kakati awo empingu ne ziruma peya neyingira kakati mu kuyingira mu prison yonna for the first time lecture gye basooka okuwanga mwakatuuka wali akasajja kagamba nyinyi yote makendi yenyu muti hapo hapa hakuna bwana makende yenyu yote muti hapo Katonda ngoma kyakugamba obusajja bwemubonna mubuwanike wali wano tebukola temukyalina busajja wano tebukola kakati woba otuuse kiro ekibasi kituuse kiro osanga nekiwunga bakiridde dda kiri ekitaliika ekikuumuuka nga ebyo byonna babyogera muli ku foreign wansi ne bakuyingiza ne muyingira ward mutuukira ku reception ne mugenda mu lodge ku reception kakati awo ne muyingira ate gavumenti y'abasibe bannammwe eyo ne musangayo baliba bakaliba ababivaako edda kati woodi eba n'obukulembeze bwayo lwe babatutte wano tebasooka kubateeka mu lodge nga temunafuna namba bakudeployinga ku makya okuwa woodi anti ngamba wano nga mwakatuuka eggulu limu nga wakatuuka omali osookera ku reception nayo woodi bayita lodge bayita lodge nayo woodi eri awo kati katikiro ne bamukulaga chairman ne bamukulaga RPCO ne bamukulaga RPC no mulala awo komba kyongoozi bonna ne babakulaga webali era embuuza weeri buli woodi erina embuuza yaayo embuuza eyo bannange embuuza nze embuuza gye nasembayo okubuuza olina ate bwogwa okubuuza habari gani wa memba wa wodi pamoja na viongozi awo ofukula mu boat nga bali baddamu nti sawa n'ofukula kati okubuuza ekukulema ng'osiika chapati boluyi ku sementi wali n'osiika bwoti paka lw'okiyiga habari gani wa memba wa wodi pamoja na viongozi tisawa kakati awo ne bakuloka aminga erikuwa tabu gani musango kiguwazza ng'otandika okutobowa omusango ng'otobowa tiye kakati nga bakusomera amateeka ga ward 40 40 rules of the ward 40 oba obadde oli mu byamizannyo eno gy'obadde amateeka 40 g'olina okuteeka mu nkola erisookera ddala okuwa amateeka ga prison ekitiibwa university etandise okuweta gegaliwa okuwa abasirikale ebitiibwa osi atwalaawo abeerawo on behalf of the CGP ye commander prison services okay kakati osi aba acting on his behalf kakati oyo taddibwamu etteeka eryokubiri ate nga lyamaanyi nnyo kurespectinga foreign eyo okurespectinga foreign
eryo teeka kkulu nnyo mu prison. Teeka kkulu nnyo. Foreign kwe kubala abasibe. Bababala nga muzuuka ku makya 12. Foreign ne bagibala ku 4. Foreign ku 7 ne ku 9 awo nga muyingira. Okay? Ze foreign meka 3 olunaku. Kakati tewali kirumya komera nga foreign ate. Foreign erumye komera lwa nsonga emanyi okugwa netayitamu. Nga waliwo omusibe gwe beerabidde eyagenze wa OC. Naddala eyo ey'omusanvu eyo y'emisana kuba mulimu abasibe ababa batambudde abalala babeera omwo nga kati bakola emirimu sisitimu ebamanyi kakati baba tebabalaba. Foreign yayinza okumala essaawa nnamba ng'egaanye okubalansinga. Kakati bakusange ng'otudde bubi ku foreign nga totudde mu layini ya foreign ojja kuwulira empi. Katonda tulina gy'owaaba singa wali oyagala kutuula bulungi ojja kutuula ewuwo lindako ove wano ewuwo ojja kugaziwa ojja kutuula nga bw'oyagala. Okitegedde? Kakati foreign nkulu nnyo eweebwa respect mu prison. Okulwana tekukkirizibwa, okuvuma tekukkirizibwa, okutambula nga tofunye lukusa tekukkirizibwa. Kakati asajja ba prison bayaayi nnyo. Balina kati nga bwe tuli wano bayinza okusibawo akawuzi bwe bati ne bakulaga nti bw'okabuuka n'odda eno otoloka. Naye nga muli mu compound yawo naye nga olina wootatuuka tokkirizibwawo. Kasituukabuuka bw'oti oli mu kutoloka bakubalira mu escape. Ogwo musango mulala. Okiwulidde? Kitegeera. Kakati abantu abasinga okulumya bannabwe obusibe bebasibe n'abasibe. Abasibe bacunya abasibe bannaabwe. Naddala bano balejula prisoners bajojojezebwa nnyo kubanga officers bano bateekawo embeera etali ya tebaagala nnyo kubeera mu affairs z'abasibe buli dakiika. Baagala abasibe beekolemu omulimu. Kati ne beeteekamu leadership. Kati oyinza okusanga RP Boma nga mubi nnyo. RP Boma nga mukambwe nnyo. Nakusanga ng'otagalatagala eyo oli mu wodi ezitali zizeeyo sebo guba musango mu wodi. Tokkirizibwa kuyingira mu wodi etaliiyo. Nga tofunye lukusa. Oyinza okubbayo ebintu. Okiwulira? Naye omanye ekintu ekiteekesaamu empisa nga prison. Prison yo era bw'ovaayo nga tolina kyoyizeemuko obaako ekikyamu. Ekitegeeza bano bannabyabufuzi n'abaana baffe aba NUP n'aba FDC abaagendayo bavaayo nga bateredde. Terisomesa ate abo. Fe ab'ebyobufuzi ate prison tekusomesa. Ekuwa buwi time ate kwongera ku planningira lutalo because oba n'obudde. Obulowooza kuba oba tolina kyokola. Era emirundi gyonna gye mbadde mu prison nvaayo nga nina pulaani ejjako gavumenti. Nenema bulemi kuteeka mu nkola. Naye nga wali oba ogiseetinze. Wali mbangi baze. Era waliwo omanyi lwaki Wokotu Waka owa 2011 yali w'amaanyi nnyo Katonda atwale gavumenti. Batuyoola batutwale Nakasongola. Dr. Besigye, Nobert Mao, Bigirwa Moses, Kakande Kenneth Po, John Mary Sebufu, Chintwere VC, n'abalala. Babatwale Nakasongola. Kakati bo baali tebamanyi nti bayodde obwongo obw'amaanyi ennyo bwe bakasuse mu Nakasongola. Babugassebwamu ate. Twabaga pulaani sema pulaani. Eri yakula neewola. Era Besigye yatusooka okuvaayo. Najja n'agitandikako. Bwe bamukubira sipuraawo emulagaawo. Gundi weyamu. Twe tuyogeddeko mu prison. Kubanga mu prison oba n'obudde. Tobayo na kintu kirala kyakola kyakukola. Kakati katuddeyo mu woodi. Kati mu woodi
bwe bakuteeka woba olirejjula ng'oli wa bulijjo bayinza okuteeka mu woodi abazungu bagizimba kati luzira abazungu buli woodi bagizimba nga yabasibe 9 100 yes ne bagiteekamu 8 8 era ne bagiteekamu 3-5 ey'ekikumi kubanga obuliri bwenkana bwe wati engalo zino 2 ze bapima gwalinawo osobola ozizyamu ojja kwebaka ew'oku inchi 6 wano oli mu prison ne babateekawo kagongo kakati gwe n'ogira bwoti kati kana akatanda oba olinawo akafalisa akati nti okafunya ne kaba kali kweno level tojja kusajjalatira walise naye ono osajjalata waliwo abantu ogamba nti no kanneebakeko newe sijja kwebaka awo oba osobola okwebakawo anti oli mu prison kakati gwe noosula bulungi sebo osula eno ebbali eno gweoba osula bulungi kakati waliwo abavuga egaali gye bayita egaali eyo egaali nzibu nnyo ate kati yo bagipanga bwe bati wakati mu lukuubo nga yasimbudde owulira arapi agisimbula agivuga woodi agigamba nti egaali njikola ki njisimbula alla mutwe eno bigere eno buyisiŋŋanya bwe bati kakati awo ne bagivuga neewuuma olwo bagivuga batya anti gwe ojja nga weebaka bwoti omutwe ng'ogutunuza eno ebigere ng'obiteeka eno omulala nga naye agira bwati naye mu supiidi y'amaanyi oba wosuliramu sitepu tolina wakugwa kati oba olina gipanga mangu nnyo olina ogyenyigamu gwe n'ogyenyigamu egaali bwe kakati baba nga bakuvuza egaali eyo gye bayita okuvuga egaali kakati bwe buziba ekiro egaali eyo erina obuzibu bwayo nti ekiro nga bw'omanya abasibe biki kukwenyaga kusala byayi bambye ate engeri y'ekijanjalo kiri n'ekiwunga yes kati bw'ositukawo ogende weetaawuluze toyinza kumanya woobadde wonna waddawo weewumbi toyinza kumanya woobadde kubanga tolabawo supeesi kakati naye n'olaba ate wewenyiga kati naye newenyigamu bwenyizi bya kikomando kama mbaya ogenda okulaba nga olina wookoze eki woogenze okitegeera kati awo notambulizawo paka we bukya 12 foreign we basi 14 naye nga amagumba gakuluma jukira mwabadde mweyisizaamu emitwe abakwata ku butima abatalina disipulini wadde bwe bakakwata kaana kato toddamu kasajirako toddamu tebakulimba ennaku 2 zokka kati ate natuuka ekitalya kitalya nga wabi nnyo nga woodi terina mazzi olwo bwe musala ebyayi mukola mutya kakati nga chairman wa woodi ne Katikkiro RP security ne RP kyo nga be bakkirizibwa bokka okugenda okwetaawuluza be bakkirizibwa bokka mmwe ne mubeeraawo nga musikatidde n'embeera kati ate temukkirizibwa kukirira wansi kati mu nnaku 2 babatwalayo omulundi ogwo ogenda okweteewuluza okusala ebyayi kakati olumubeera mutya tekakyajinga mu nnaku 2 mu 48 hours mugendayo omulundi ogwo kati ebyayi bwe biba bindi bubi era njagala okubiriza okutegeeza Commissioner General of Prison embeera eyo weba yekyali ekitalya ekyukire ddala kubanga balizimba nga liri mu kiko kati nga amazzi tegambuka bulungi nnyo kati nga kyetaaga mu genereeta ez'amaanyi
ezikola ki ezikuba amazzi ne gambuka kati bali abakulu ba wodi bose babeekolako ne beerabira nti niwoba ng'oli musibe waliwo rights ezizo z'osigaza ng'omusibe nga right y'okwetawuluza weebali nnyo tosobola okwetawuluza tolina bw'okugaana tekukubaganyizibwako birowoozo tosobola kukubaganyako birowoozo right y'okulya kati ekitalya banna ekitalya kubanga toyinza kulya nommibwa okwetewuluza kyekyo kyennyini kakati wakirira okulya kujjeewo kati to make matters worse kitalya okunaabira mu 48 hours munaaba omulundi ogwo mu nnaku 2 naye omanyi munaaba mutya bakwata woodi mulimu abasibe 6 okay ne bagivuga egaali mutambulira mu musululu moja mugenda kunaaba munaaba kirindi kweziga weyambudde awo nange neyambudde abantu bayingizaamu 8 muki munankanyi mushawazi ze bazimba awo zakomodatinga abantu nga yali supposed kubeera omu naye busitandi bulinga 8 babasindikayo 40 n'olyoka olaba oliyakula bwati nga mulimu ennaku 2 nga temunaaba n'olyoka olaba abantu bwe bakula mu ngeri ey'enjawulo okitegedde kitegeera kati ekyo kyannema tekyakosa nnyo gwe kyankosa ekyo nga bakulu balaba jjeno Bigirwa enkula gye yakulamu yakasa mmeeme kyankoseza ddala ekyo nze okugenda wali nyimirire ne bavuka bannange nga 40 nti tunaaba kyankaluubirira ekyo kati wakola otya nakaluba tewanaaba nagamba ekyo kinnemye tewanaaba naye nga mumanya nti ebyobufuzi byaffe onyiga mangu amapeesa eyawonoovaawo kati waganyiganga otya leero waliwo amapeesa agatanyigika ag'okusala ebyaya ago teganyigika onyiga gakukyusa woodi era namaliriza ndi mu self confinement eri mu buseerozi nga ndiranyani kanyamunyu gye wali eyo banzizeeyo mu bakanyamunyu nenga era kale wadde akasenge nkalimu bwomu naye era kale akasenge okabeeramu bwomu bwoti nga kalimu kyo kalimu omufaliso ate mufaliso ogujjawa wali jjajjawo yazimba enakayi jjajjawo yazimbawo otulamu butuuzi akabulangiti wansi n'akokwebikka era kale ebisigadde n'otambuza obusibe eyo kalekaleko wasinga naye ekigambo ekyokunaaba mu kirindi kyannema okutegeera kirumya obusibe kati eri munaaba omwomu eri onaaba waliwo shawaazi ogenda n'onaaba ezitali ziri ez'olukale kati ate bwe bakusiba Masaka twagenda ku prison Masaka ngenda kutuukayo tugende mbadde mu prison emirundi 28 katonda wange naye njagala okutegeeza obuzibu obuli mu kunaabira mu kirindi mugiramu abafudde dda nga tebafuna chansi yakwetawuluza jjukira buli weeyiwako amazzi bwoti omubiri guta n'olira kisinga wakati ogenda otunula wansi nga wali wasimuludde ate obusibe bubi ng'asumuludde olutabu yeetawuluza awonye kakati ne mudde bubuzi ani akikoze ekyo naye nga bakikoze nga bana just imagine that kind of hygiene naye nga obuzibu buvudde ku ki nti bali abakulira woodi bo be bakozesa toileti zaki z'omunda bokase bo bakulu kyokka abasirikale ba prison tolinawo osobola kuwaaba bw'owaabayo pozi nga togisulemu bakuteekako embeera mu prison era kati fe ab'eddoboozi eddene fe twaliberatinga abasibe mweyo embeera ne babakkiriza okwetewuluza kwegamba omanyi kyekitegeeza muli bantu 40 naye 6 gwetawuluza munaaba ne mugamba nti kino tekijja kusoboka
nze nagamba bannaye niwankubadde ndi musibe siganye neki kino kigenze wala kino kigenze wala kakati netukola ki experience yankola bubi nnyo nnyo neŋŋamba nedda mu 21st century tuyinza kubanga tuli mwene embeera makomera galina okukola ki galina okukyuka kati mu prison oba oyagala okutegeera nti oli mu prison bakusiba gwe gamba nti oyagala kwogerako n'abantu bokusimu ekyo bakikolera booking oyinza okumala weeks 2 okubuukinga obooking agenda kuba ku ssimu kiki ogenda kuba ku ssimu weeks 2 nga tokkirizibwa kuva eno mu woodi kugenda kuwero feya tolina kapasi ka moving bakayita batya kapaasi awo twakakambuka waggulu babatwala butwazi totambula wekka ogenda okuba essimu arapika radio bamuyita arapika radio kati arapika radio yaba amanya abagenyi abazze ne bamuwa lisiti ey'abasibe abeetaagibwa munda ne mugenda okwogerako n'abasibe naye kati buli komera lina sisitimu eyo tekwatagana nnyo kati arapika radio ajja ayogera Bigirwa Moses opapula bwali nawo bwonna kwezi Robinsoni goma yantu inayo kumugenyi leero nosamu ku kikonoga obuyani kangende njogireko n'ab'e Kampala wange okufuna ku mugenyi era olwananga nnyo n'okyalira omuntu ng'akumanyi ng'akyali mabuusu tasobola kwerabira tekisoboka okujjako nga mubi nnyo naye tasobola kukwerabira n'obuli erinnya ly'oka leediyo kakati n'abasiba bala bamanya nti oli binyweramuko ofunye n'abakola ki n'abakukyalira kati abo batokyalya nnyo sida y'amaanyi kubanga olina ebitereke byogenda okukola ki okujja nabyo naye mu ekyo ekyokukyalira nina kyenalaba Kampala remand waliyo ofiisa nga bamuyita tooko Kampala remand erirudda weeya eri luziraawo gyosookerako wano nga wakayingira main gate prison yesooka wano bwe nawe wakuteekawoko awo naliwo weeks 2 sebo kakati awo bakukuba saagi waliwo afande bamuyita tooko tooko yali akuba saagi naye nga saaki ye ekujungulula tosigazaamu kabuntu tooko yali akuba saaki kakati naakukuba saaki mukazi wakukyalidde ali wali bakubirako musiraamu wange saaki ne bamutunuza ku kisenge bwati ye yali alowooza bagenda musiyagga oli nakeberayo alabe kakikaate naga nti leero mpedde bakuba saaki nga mukyala wali mukyala wakukyalidde ali wali n'alaba bebakujolonga kakati n'osala nojja okumulaba olina kutuula wansi sebu yalina otuula ku ntebe ekyo kiro by'obusibe mama w'abaana atudde waggulu gwe weeyaze wansi toleeta lugezigezi mbu ogenda tuula ku ntebe oba tokyamulabye gwe olina okutuula wansi niweeyala bulungi ng'ali eddigobe katonda wange ate jjukira tokkirizibwa kugenda kulaba mugenyi yenna uniform eziraba abagenyi ndala bagikuwa wali naye tobaamu nakantu munda ogenda bwewubi kana bolaba ekyana kyo kiza okulaba Bigirwa ojja kunzisenseko toli mu kaleega kakati ekyana kyo kiza okukulaba kigira bugizi kakati
ekiraba kisitukire omwo jukira abakyala baffe okujja okulaba ajja yakabulungi kituufu agenda mu bakulu n'otunulira ekyana kyono gabaani akiriko wesiri n'owulira nga wenna ofudde obaali akiriko naye okumanya obusibe bubi nnyo ne mutaka talina kyayinza kwogera kyonna kiki tasobola aba yakakkana tasobola psychologically tasobola okiwulidde naye ekyasinga nze okuntawaanya kwe kugenda nga weewuuba bwewuubi bakulengerera eri nengojja wenna omazeeko okiwulidde kakati ate nga nze agenda okutuula wansi nze agenda okutuula wansi njogerere mama w'abaana neweeyala ku ttaka bulungi nnyo naye mpulira tulabye n'ebintu bino misango no gya byabufuzi gye gikufudde ekizibu bwe kityo gya byabufuzi naye muganda wange awo wokawokaawo wantawaanyaawo awo jjukira abakyala baffe baba batuwa respect aba ayagala yakola ki asala esayizi gwolina okusala sayizi wali mu prison kwegamba bakugiramu ddala obusajja bwonna toyina katiibwa kosigaza toyina katiibwa kosigaza bakujungulula n'obeerera ddala sakida ti oddeyo mu society ng'otegedde kyoyiseemu nga weetoowaza weebeereremu oleme kuddayo kuleeta kajanja konna weebeereremu ye motivu y'ekyo ekintu naye bakunya kati bakutwala ku prison y'e Masaka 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 waali wabi nnyo Masaka ekisooka nga ka prison kafunda nnyo kawoodinga kusaza sikusaza eri waggulu akali awo bakayita Masaka Central Prison kakati yo ngenda ogendayo olwedde nga ndi mulwadde bankubye tiyagaasi mungi eriiso lirina obuzibu bitiyagaasi namira bingi olubuto nalwo lwepise olubuto nalwo lwanfukira olubuto tewali bujjanjabi jjukira ate yo ku poliisi teri kantu wadde poliisi yo ate yo wabi nnyo kakati Masaka Central Prison ngisanga woodi y'abantu 9 bagizimba ngerimu 205 bannange 205 nga yabooga n'okugigalawo obugazi oluwulira nga balukubyewo bwe pu kufulu n'eruma lwakusindika busindisi kifuba nga mujjudde Allah kakati yo tugenda okutuukayo nga mulimu allegation z'ekisiyaga nga mwekiri mu prison yo nembeera careful era nga waliwo abasibe 2 be bakwata olw'ekisiyaga ate ne babateeka mu kakomera akalala kati mukomera mubamu ekkomera eddala nene mubeeramu ne kali akacunya ako mubayiwa amazzi ako kate kazibu nnyo kazibu nnyo so twamusangayo eyo nga gamumyuka gamumyukire eyo osala ebyayi byo ne bibeera awo ne muwaya nabyo mu mpola mpola kiki tebivaawo kati ka obijjawo ku makya gwe kenyini gwe obijjawo n'obitwalayo n'okomawo akawunga bakayisa wansi bwe bati kali kenyini akaabwe supu mujjuvu ebijanjalo 3 supu yowokuwuutawuuta ebijanjalo ebyo 3 kawunga na bijanjalo kakati olwo obulamu obubeeramu otya obwo kakati awo ekyokulwanyisa ekisinga mu prison kusala pressure nokkakkana nosala pressure nomanya nti muzinga gwankuba ekyokulwanyisa ekyokubiri gwe kubaamu nakantu ne bwe kaba katono katya naye ng'okalina kikusobozesa okunyiga amapeesa notereza obulamu ocoordinatinga ng'olinamu amaanyi n'emikwano bana mingi era nga bwolaba obulamu bwe wabweru nti alinamu esente
bwanyumirwa atazina si bwakola ki bwanyumirwa ne wali bwe kiri so akakomera ako katunyiga nnyo olw'ensonga wakalimu nani kali kafunda nakalinamu ne omwami bamuyita Ntuwa olabali bamuyita ni nalina abavubuka basatu bebankwata nabo bamala kunyikiza tiya gasi n'ogonda anti batugeze kuliza General Museveni myaka gye nga ne keke mazo jugula keke twagigabulira mu nnyendo we banzija nga bakuvunaana musango kyo ku file kwaliko unlawful assembly mwali bameka abali bakuze amazalibwa gajja twali banjiko abalala ne bafuumuuka gwe bakusena batyanga totera kuseneka no andi kati ekyansenesa nagenda okulaba ng'abaana be bakutte bato nnyo yali first time yaabwe okujja mu activity kakati ekyokubiri ng'ejjinja lyali likaaba poliisi yatutwala naye endabirwamu teziriimu ng'abaana bazimazeemu naye kati nga bw'omanya ejjinja buli lwolitaba oti libanga sasi oba tokyalinako control kati bwe nalindi nga gajja mu freestyle naye nga wano ejjinja ligenda kunkuba bubi nnyo finally nenyingira ka drone akabbulu akaabwe akapoliisi buli bagamba nga obwabeesiga obwo gwe wakeyingizaamu si kukeyingizaamu jeeke nga bakupimye edda jeeke bakuwanyisa edda nali nkalubye nga bandeeta bwekangaza endulu bwevuga biki tebajja mumutwala ejjinja likaaba naye kyankutula jjinja kubanga lyakuba kumpi ne wendi wennyini wano nenga alina ejjinja ate lya hardcore okiwulidde oli ayinza okukasuka atagetinga poliisi ne likwata munzi kansooke nviira amayinja gano nga sisobola kudduka kuba baali bantayiza ate ng'ejjinja likaaba bubi nnyo kubanga fe twakayuwa endabirwamu kiki akabbulu era batutwala nga tulinga bali kujja fanga naye effujjo lye bankolako abasirikale okuva mu nnyendo paka ku poliisi wali e Masaka maama bakukola bati tumanye ebyo ebiseera bya Kayihura n'abayayi bye yali ateeka mu poliisi balinga bagunda abantu ofu kamera baali batusse kiki baali batusse era ngenda otuuka ku poliisi e Masaka nga tokyalina bigambo simanyi kiddako siraba simanyi wendi naye nga bisigadde mungu gwokola ki gwomanyi era bansuula mu woodi bansuula mu poliisi seero nga nnyoka bunyoosi tiyagasi bwendi nga bantu bona bakwesega bwesezi woodi yona neekwata naye nga manye nekiri ku nsi neneebaka esaawa ezi 2 nendyoka nzira engulu awo ne lutandika okukola ki batandika okuprofilinga kesi bwebadde biki bwe bityo naye nga lubadde lutalo era naffe akamolo kawakiri kayiika endabirwamu era bwe ndaba ennaku zino abeekyanga mbu sigi drone banvugidde mu drone z'ennaku zino zaggwamu n'abayaayi bali abagenda nga bagunda bano baba bakukutte full stop okujjako ng'olwaniddemu naye bali bukkiriza n'ogonda bano bakutwala naye bali abakayura nesemwayi ebiseera ebyo yakandiho ng'ebakukwata bwe bati okuvuga tetuli wano Lubaga ogenda okutuuka wali ku Lubaga division kugombolola nga tosobola kutambula kiki nga tosobola kutambula waliwo omukwano gwange bamukuba yali avuga takisi bamukwata ne mukama we abasemwayi ne bamutwala nze saabimanya nengenda okukomawo ekasubi ku stage awe ey'ekibuga nga ndaba mukama we ayina sitayiro gyatambula ne mukwano gwange ayina sitayiro gyatambula konze maama bano ate batandise eswaga lirira wano kwe kumuyita nti kibirige namuyitanga Kanyose kibirige jangu kiki nga mutambuza swaga nagamba swaga
baatutwala ku sseemwayi baatukuba obukongovvule bunno bonna si kutambuza swaga nti tetusobola kulinnya kyekyo nno ebiseera ebyo byali bizibu nnyo kati waliwo akapurizoni akalala kankaluubiriza kekamuli ne waffe ekamuli ku kyalo wennyini bwe buli bupurizoni bw'abazungu obukadde 1942 kafu nnyo kalina woodi 2 banange naye kafu nnyo kabasibe buli woodi enene obulungi buli woodi baali abazungu bagiteekamu abasibe nga 120 kuba zaali nnene naye nagisangamu nga woodi emu bagipakiramu nga 6 katonda wange bye bino muli toilets ng'eri wansi ekidoli kyekiriyo zizo zennyini kati yo ate okumanya wazibu nnyo wetaawuluza bakulaba ebyayo bisala bakulaba kati kiri eriggwe oba oyina ensonyi okira ogumamu ogenda okulaba abasajja bajja basala ebyayi bagenda olina kubisala kifuba maama olina kwefuula magye obeera wali nga bakukenga n'obudomola arufu bagimanyiira akawunga kali awo biki okulya mulya oli asala byayi kubayo kiri mu ggwanga buno kizibu nnyo kakati bwo olwokubanga bwe buli obupurizoni obukadde obwedda kati obukyafu bungi nasangayo ng'ensekere mpitirivu nnyo kati ensekere nga zitambula n'okutambula bwe zambuka waggulu naye kati nga obudde butuuka ne batandika okuzita nga zambuka RP alagira bulagizi nti kati gwe ogenda ozikola ki okuzitta kati notandika ozinyiga ezibadde zambuka n'onyiga olugalo ne lufuuyirira n'okyusa olulala n'onyiga entumu y'omusaayi n'ebeera kuno ey'ensekere n'onyiga kati oyinza okulaba budootidoti bw'omusaayi obuli ku kisenge bwe banyiza emyaka n'emyaka ekamuli awo olwo bakututteyo kiki kati ekamuli twali tubiisana naki twali tugaana kugikwatako wano muto gikwatako wano ne kamuli mwegugunga kamuli nzezeeke yagukuma abalala batulyamu olukwe actually si kugikwatako musolo gwa mobile money anti twatuula e Kampala wano lukiiko lunene nnyo mu kiseera ekyo twali twakava ekyaddondo n'ekyagulanyi waffe kati ne tukaanya ne United Forces of Change zonna nti omusolo guno tugupinge buli omu agenda akole okiwulidde nze nenga ngenze kamuli ngenze kulira waffe ku kyalo ekipiira nenkisuula mu kkubo ekamuli nekinyooka bulungi nnyo kiki ne tugamba mobile money tumukoze ekyo omusolo tuguganye ogwa OTT okitegedde kakati awo we bankubira yinuka ne banywa enaku 9 nazimala mu ekyo ate nava na cooperation ng'oli mu mbeera y'ennaku 9 nava na cooperation twali mu kampeni ya Sumaani olwo waguma ebyayi nga naawe obisala kyere ate kati okola eki Bigirwa waabwe tokyaliko yaahi okola eki tolina kyakukola olina kubisala busazi kubanga walidde okiwulidde kyova olaba ekomera bbinyo ekomera episode endala tujja kipinga tuzireeta nga nzijjukidde naye njagala olwaleero tukomaawo naye nga ku topiki y'ekomera leero muwulirizeeko ebyo ebirala tujja kubyongerako mukomera okugenderangayo ku nsonga ezi 2 nga watutte sente
naye nga ziwera ng'ate ziwera kubanga oba watute sente nga ziwera baba bakufumbira akamere oba loodi eboliyo abasiba abanaku ennyo ng'ate asavaivingira ku ggwe okitegedde kati waliwo woodi ezimalayo kati bugenda eruzira woodi ezimalayo woodi B1 ne B2 zo zimalayo ziri mu TV ziri mu ki kosi woodi obulala bagenzi babuteeka mu TV naye ziri zaabo abinywera nnyo nnyonjo kati tosobola ate gibeeramu nga tolina sente olina okubanga obikola ki kubanga akamere kakwesonda buli wiiki emitwalo egi 3 otuuka kuba binywera zezigenda wali ku akawunti yaki ku akawunti y'emmere kati oba ogenda kulya ku kamere akalalala akakoko ojja kalyako kuba bakaleeta nalya ne kanyamanzi ruzira buli kintu kyonna oba okitambuza ensonga bbiri nga sente wazituwala oba nga oli wa byabufuzi ku high level si byabufuzi ate bino ebyekifuutu soja bano be basibye emyaka ena bali eyo babonaabona abo babonaabona kituufu myaka ena ng'oli mu mbeera eyo gwogimanyi kubanga tebali high profile okitegeera kakati ezo ensonga ebbiri olwananga nnyo mungu n'akutaasa ne ziba nga ze zikutuute ku university kale abalungi abalabi b'emikutu gyaffe gino mbadde ne Gyono Bigirwa tubadde ku bulamu bwa Komera lwaki tuleese obulamu bw'ekkomera mmwe ababeera eyo nga mwejanjawaza oba batusibe ffe katugende tufiire mu Komera naye musajja ajja kgenda obwo bwe bulamu obuliyo leekaana ng'omanyi kyogendako mbagaliza ekiseera ekirungi mweraba